Wabeerangawo n'oŋŋumya. Media Choice Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Yamba Mukama, koma ku mbeera kisusse, olaba nkyuse n'okukusaba oneeyoleke nkulabe ng'omanya olwo kiyise we tuyinza. Bw'oba ng'otambula ng'ova Kampala n'oyita ku Ekagoma n'okwata Ekawanda guuyo Matugga n'oyita Eggombe ku Semuto Road, ojja kusanga ekitundu ekiyitibwa Mwereerwe. Eyo mu Mwereerwe bw'oyongera n'oyingira ojja kusanga zooni eno, nga zooni eyitibwa Kakutiya, okuvudde emboozi y'olunaku olwaleero. Ezentulugunyiza nginyumya mu mwoyo n'ensirira nzigwawo. Mu Kakutiya zooni eyo weewali ekyalo ekiyitibwa Kizzaŋŋanda, ewaali omusajja omumpi yali ow'ekiwago eyali ayitibwa Lwanga Pafula Kakutiya. Erinnya ly'ettuufu ye yali ayitibwa Lwanga Pafula, era nga zooni eno n'oluguudo oluliyo okulutuuma Kakutiya Road ne zooni okugituuma Kakutiya zooni kyava ku musajja ono Lwanga Pafula Kakutiya. Y'omu ku balwanyi abaalwana mu lutalo olwaleeta Museveni ne bannansiko mu buyinza, olwakulungula emyaka egyasukka mu etaano, 1980 mpaka 86. Emboozi y'olunaku olwaleero gye tubaleetedde esinzidde ku musajja omumpi ow'ekiwago Ŋwaŋŋuli eyali ayitibwa Lwanga Pafula Kakutiya. Gw'olaba wano ku mabbali ye mukyala ayitibwa Olivia Nakibuuka Lwanga Kakutiya. Kakati ng'ono we twogerera abeera Masooli e Kasangati. Emboozi y'olunaku olwaleero mbadde nzirina nnyingi ne nfunamu okutaataaganyizibwa, naye nsazeewo nziremu nzibaweereze nga bwe nazibaweerezanga awatali kwekwasa. Y'emboozi y'olunaku olwaleero. Olivia Nakibuuka Lwanga Pafula gw'olaba awo ye namwandu y'omusajja gwe mbadde njogerako eyatuumya Kakutiya zooni okugituuma Kakutiya, Lwanga Pafula. Bano nno be baalwana mu nsiko. Gw'olaba awo emasooli gy'asangibwa n'obukadde bwe bw'olaba, ng'ogyeko ekyokumulaba nti atunula mu kamera, yaziba amaaso, amaaso takyalina. Ennyumba gye mbalaga awo y'ennyumba gy'asulamu oyo eyalwana. Naye nga sinaba kugenda eyo, kambabuuliremu lwaki katono nnyo babayita Bakakutiya. Lwanga Pafula Kakutiya yenyigira mu lutalo olwaleeta Museveni mu nsiko, ng'era ekyamutuumya Kakutiya, yagendanga ku byalo byonna ebimwetoolodde n'akuŋŋaanya emmere y'abatuuze b'oku kyalo. Abatuuze b'oku kyalo buli bamulabiranga nga bapakira emmere bagiteeka mu kakutiya, ng'agikuba ku mugongo agiyingiza ensiko. Wakati w'okunyigirizibwa yakolanga obwambega obwaleetera abalwanyi abaali balwana mu kiseera ekyo okubeera nga bawangula olutalo, kye kibatuusiza mu ntebe okumala myaka kati gigenda kukwataana. Ekimutuumya Kakutiya kwe kugenda nga n'atandika okufuna abalenzi bo ku kyalo mu mulimu gwa recruitment, n'abayingiza ensiko n'abetisanga obukutiya bw'emmere obwalimu amatooke, lumonde n'ebisigalidde abatuuze b'oku byalo bye baawangayo eri abalwanyi abayingiranga ensiko. Lwanga Pafula Kakutiya yakuŋŋaanyanga embidde, era yali musajja muyiisa wa mwenge, ng'agenda n'ayiisa eryato ddamba ery'omwenge mu kiro mu kuŋŋaanya ebikutiya by'emmere, ng'ayambibwako abaana b'omusanvu b'eryakazaala saako ne namwandu oyo omukyala gwe mulaba awo, nga bagikuŋŋaanyiza emmanju ne bagiteeka mu bukutiya ne bagyetikka okugitwalira Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko. Kakati kyekimutuumya Kakutiya, era buli omu n'amuzuula nti abo be baalwana. Yatuva ku maaso mu mwaka gwa 1992. Entaanya bweri ebizibu ebiva namwandu oyo gwe mulaba ekiyumba kyasulamu kitonya. Ng'oggyeko ekiyumba okubeera nga kitonya, yaziba amaaso bwe yalwala, teyafuna bujjanjabi, nga n'ebbaawo ebyava mu kuddukadduka mu nsiko yasanyala, kiyite okuparalayizinga. Oluvannyuma lw'okuparalayizinga mu 92 n'afa. Yalekawo ettaka, ettaka eryala eddene wano ebunamwaya, waliwo kampuni ennene ekola bizigo yerituddeko, lyamubbibwako. Kakati mu kayumba ako kemulaba emasoli eyo mu Kasangati, ng'oyise ku faamu y'Abesigye eyo, omukyalo ono gy'ali agenda kubateerako emboozi gye yakola mu lutalo wakati w'essaawa eno okubeera ng'ali mu mbeera gy'alimu n'amaziga amangi. Omukadde ono gaakaaba buli kalulu ekajjo, abantu b'oku kyalo bamumanyi nga abaleeta gavumenti era bannakintu abali mu kintu. Mukyala Olivia Nakibuuka Lwanga gwe mulaba awo y'emboozi eyeetooloddeko olunaku olwaleero ya bulumi bungi eri abakadde. Abavubuka nabazizaako ebbali, nkolera abakadde, kubanga ate abakadde beetaaga obuyambi bwange okusinga abavubuka. Kaakati emboozi gye mugenda okuwuliriza yekwatagana ku Kakutiya. Kakutiya ava atya mu bulamu bw'ensi eno, namwandu we engeri gy'alimu, ndooza mugiraba bannakintu, era nga kyekyaleeta omukyalo ono mu bimpimpi byazayogera. Ye pulogulaamu y'olunaku olwaleero. Mu kyondo kya Buwarabu kiyite United Arab Emirates, waliyo kampuni y'Abannayuganda abaawano abeegulidde erinnya mu kuyambako Bannayuganda okukola emirimu, bayitibwa Dakyun Document Clearing Services. Kampuni eno ekukolera ebiwandiiko by'osobola okweyambisa okusetingawo bizinensi yonna gye waalyagadde mu UAE, giyite United Arab Emirates. Bizinensi yonna gy'oyagala okukola bakolera ku biwandiiko mu bwerufu obw'ekika ekya waggulu. Dakyun Document Clearing Services ojja kuba obasanga ku Rika Albuten Plaza, office 55 along Al Maktoum Road, Dubai Deira. Nja kusobola okuba ng'ogendayo oba okube ku namba z'amasimu mu Kampala, oba ofiisi y'e Kampala esangibwa ku Solomons Mall, level esooka, room number 4, ku Martin Road mu Kampala. Nawo bayinawo enamba z'amasimu. Kakati gwe ayagala okukola bizinesi yonna mu UAE, teweekaluubiriza. Bakolera quotation, bakufunira ba local sponsor, ate tebakweka sente yonna, nga system kyekuwadde kyennyini nnyini nnyini kyennyini kyosasula. Bano si bakumpanya. Nkulamusiza nnyo, maama. Kale ssebo. Mazima mugyebale eno. Kale ssebo. Iye. Gyebale. Kale nnyabo. Ojja kumpulira buwulizi kuba ntegeezeddwako nti amaaso tegakyasobola kundaba, naye wendi wano era nsanyusa okukusanga n'okukulabako. Nange nsanyuse. Mbadde nkuwulira buwulizi eri abantu abatonotono, naddala abaana bo, nenjagala nzije nkulabe. Kati mbadde nsaba okutandika bwe nti, maama, erinnya lyo gwani? Nze Olivia Nalwoga. Gwe mukyalo Olivia Nalwoga. Okay. Nategeezeddwako nti gwe namwandu w'omugenzi Kakutiya. Ssebo. Simanyi oba neerinnya lye. Kantegeere ekifo kino, ekitundu kino bwe bakiyita n'ekyo ekyokwogera nti gwe mugenzi, ntandiko mbeeko bye nkubuuza, nnyabo. Kale ssebo. Gwe namwandu w'omugenzi Kakutiya? Eh, Lwanga. Kakutiya. Amanya g'amatuufu ye yali ani? Eyali Pafula Lwanga. Pafula Lwanga. Naye bamuyitanga Kakutiya olw'okuba yasombanga emmere eyatwalibwanga eyo mu lutta. Kakutiya si Kakutiya si linnya lye nti lyamutuumibwa lwakubanga nti yasombanga emmere ya Museveni, y'abasirikale, ne bamuyita Kakutiya. We yasombera emmere mwali mwakwatagana nga muli bafumbo? Eh, twali bafumbo. Obufumbo mwabuyingira mwaka ki? Sha, maama, emyaka gyali mingi gyadda. Gyali mingi nnyo. Olutalo luno lugenda okujja nga twabeera dda ffenna dda. Mwalina n'abaana? Eh, era be basombanga emmere amyaka awo 13, 14, bwe buti bwe bati ebwo bukulukulu bye yagendanga nabo eyo ne basomba emmere, bakomawo kiro saa 12, bagenda gye bakuŋŋaanyiza, basula mu ntebe, beebase, bakooye. Kale buli lunaku nga basomba emmere ogitwala mu kimu nkambi. Olutalo lwabasanga wa mu biseera ebyo? Mwereerwe mu Kizzaŋŋanda. Olutalo gye lwabasanga? Gombe. Mwasalawo mutya okulwegattako? Ii, kumpi era be baalutandika. Bwe baatandika nabo, bwe baatandika nabo gye bali eyo emwereerwe eyo mu Kizzaŋŋanda eyo emonde, baali gye bali baka gundi Kabibu, bakanoonya ba ani omusogaani. Bangi. Ebyo batandika olutalo. Bakalega bangi bangi bannange bangi nnyo. Mbamanyi amannya naye akamugambusa embuuzi. Nzijukizaako Kabibu, Bakalega, n'oli mwogere ndi Ne beegatta mu lutalo. Ne beegatta, baali bangi nnyo, baali bangi, naye beyayingizanga abaana b'abantu bangi beyayingizanga abaafa. Abalala weebali naye ng'abaafa abamu nga Kivumbi. Kivumbi gyali ye bamutemako n'amagulu, gyali eyo Mwereerwe Kavule. Bangi leero njogere kintende ki. Mazima. Bingi. Kati omwami wo ye mu lutalo yali akolamu mulimu ki guliwo gwe? Kuba mu lutalo mwalimu nti bano bakola kino, bano bakola kino. Yasombanga emmere. Yali bamuwadde n'obwa publicity, n'obwa publicity, nga byonna, nga buli kimu, nga buli wamu yenyigawo. Oyogeddeko ne ku recruitment, okurecruitinga abatonotono oba abangi abenyigira mu lutalo. Abenyigira mu lutalo. Byonna bingi, buli wamu yagwangawo. Ate nga munyiikivu, ate ng'ayagala, ng'oli teyeebaka. Kale buli kimu ye yakibangamu, buli kimu yakibangamu, buli kimu nga yakibangamu. Ne bannaabwe bwe baatandika olutalo, naye kati bo banne tebamujjukira, era bali bulungi. Ati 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 kyeneebuuza, ani yamutuuma erinnya lya Kakutiya lino? Ekyamutuumisa erinnya lya Kakutiya y'emmere eno. Baasombanga emmere anti nga bagissa mu bukutiya ne bateeka ku wheelbarrow ne batwala eyo emmonde eyo mu gundi, mu nkambi ezo ezaabangamu abasirikale. Kati ne bamuyita Kakutiya, ne kimufuula erinnya erya Kakutiya, naye nga ye Lwanga, ye Pafula Lwanga. Pafula Lwanga yeetikkanga emmere mu kakutiya. Ne bamutuuma nti Kakutiya, naye nga siri erinnya lye. Naye lyamukwata, ye Kakutiya, n'oluguudo luli oludda ewaffe ne balutuuma Kakutiya. Mazima. Nga ye Kakutiya. Kati omwami wo bwe yagendanga mu lutalo, gwe wasigalanga kunoonya mmere owasigalanga kweka baana? Kale twasigalanga waawo, okusooka twasigalawo nga lwakatandika, nga tetumanyi nti tulituuka eyo gye twakoma, nga banoonya emmere okugitwala eyo emmonde mu nkambi. Naye baatuuka ne batulumba abasirikale, ne batugobayo, ne tugenda nga tutambula paka gye twatuuka eyo Esingo. Twabonaabona nnyo ekitasaana. Ate twabonaabona nga bw'omanyi nti omuntu obonaabona. Tulina abaana, tubonaabona, emmundu zituva ku mugongo, ng'olwo tudduka buddusi kugenda eyo Esingo, ne tutuuka eyo ne twakoma eyo, simanya ka owa Bukomero eyo, eyo eyo gye simanyi eyo bye twayita gye Kati twali. Mu kutambula kuno mwali mwalinga mudduka mmundu? Olwo nga tudduka mmundu, olwo nga tebakyasomba mmere. Olwo nga tudduka buddusi, batugoba kututta. Abaali babagoba baali ba gavumenti yali ewakanyizibwa? Eh, anti ffe twali bayeekera, nga bagoba ffe, ffe baagala okutta. Ng'ebyo bye tulimu, ne tugenda tutyo, ate twadde emabega? Tetwadda mabega. Mazima. Olwo lwe lutalo gendera ddala Kakuzi. Tuli busa nno, nze gwolaba nalina makesi, ng'ate olwo nkyali muwalawala, obwana bwange buto, nali sinnakaddiwa bwe nti, nga nyina makesi myufu, ndyebuleko wano bweti, ejjudde ensekere bwe ziva wansi bwe zituuka waggulu. Tojambulamu, ogwa migga. Temulya, musiibye, mugenda mwekweka. Lumakisi nga ndusika bwe nti ne lumbikka wano mu maaso, nga ne munda temuli kantu wabula makisi yokka. Twaddukirawo bwe tutyo Mazima. okutuuka mukazi eyampa akagoye nenkeesiba bwe nti, kumpi nga mpita busa mu baana, n'akampa akakubira ate kayulifu, ne tudduka, ne tudduka n'obugugu bwe bugwa mu mazzi bwe mubwebikka, tebukala, muba mukyabwanisa, emmundu n'evuga, ne mudduka, temunnalya, munoonya ogenda nti noonya akantu nkawa abaana. Emmundu eyo emmere ne mugireka awo neeyiika, ne mudduka maama. Kuli okubonaabona tokulabanga, naye tetulina kye twakufunamu. Mazima. Twanoonya emmere, naddira olusoko lwa kitaawe lwali emabanga ekyambizi ku kyuma. Kitaawe gye yali akola ng'alinayo olusuku, n'aluwa abajaasi abasirikale, nga ffe tetulyamu mmere, wabula nga emmere agitwala mu Black Bomber n'abaana be. Olusuku lwonna n'aluwaayo, buli kintu. Naye maama, tetulina ffe, tetulina na makulu ge tufunyeemu, tetulina, tetulina, ate tetulina atujjukidde. Museveni tatumanyi, ne bannaffe be twali nabwe tebatumanyi. Terina atujjukira, wabula ku nsi tuliko obubeezi. Emmere eyammwe gye mwalina okulya, kitaawe w'abaana bo yasalangawo N'agiwa. n'agitikka mu bukutiya ekimutuumya ne kakutiya, n'agiwa abasirikale mu ttale. Akabidde akalungi akasukaali ndiizi, yakasalasalanga ebiwago, n'agamba, "Kantwalireko mukama wange." Naye n'agamba nti, "Ha, ebintu byange bino oba babimuwa n'abirya?" N'alaba akabidde akalungi kasukaali ndiizi, n'akasala n'akasibako kokka, n'agamba, "Oba babimuwa, kanze Kano ntwalire kankatwalire muzeeyi." Muzeeyi. N'agamba, "Naye oba babimuwa simanyi." N'agenda n'atwalayo mu nkambi. Bwe tutyo, bwe tutyo, bwe tutyo bwe twali twabonaabona ekitasaana, ate paka nakati ffe tubonaabona. Mazima. Abaana babonyeebonye, abaamulabiriranga tebalina kye bali, nange sirina kyendi. Munga bubunzi nti ninga akasirusiru mu nsi. Otya n'okwogera, boogera n'osirika. Boogera ku Museveni, omutima ne gukuluma, naye nga tolina kyonoddamu. Oyogererewa? Mazima. Nekyolagawo tokirina. Ekyolagawo nonyumya emboozi nga ffe kati nga nali nyumyako ne muwalawo eyatuuse okundeeta, naŋŋamba, "Aa, ffe twakola kino, nali wa myaka bwe giti." Yali muto. Nemugamba, "Gwe, gwe, gwe, gwe wagenda ku wagendayo ku gwe ali wano wano gwe afaanana bw'ati." Ah, nkugambye, abo bonna baawutikkanga. Oli omusajja, okugjako kano akata akasembayo, yabatikkanga emmere. Ffe nga tetulina kirungi kye tulya. Kugambye, olwo olusuku lwavangamu enkota z'amatooke nga zirengejja bwe ziti, olw'ekyambizi ku kyuma, kyali kyuma kya sukaali, nga kitaawe yakolamu. Naye ng'emmere yonna egenda wa Museveni, egenda mu nkambi Monde, mu Black Bomber, byonna nga gye babisombera. Ne babitwala eyo. Nga bw'asogola omubisi, eryato lyonna abaana abajaasi bajja ne balinywa, bakutte emundu, badduka. N'agamba, "Baleke abaana bange, baleke, nabo baana b'abantu." Ne banywa, ne bagunywa, ne bagumalamu. N'abagamba, "Baleke, mugende baana bange, kambasabire." Naye nga tekimuluma, ate nga gubadde gwa ssente. Mazima. Naye ffe tetulina kye tusasuddwa, tetulina yadde akatono bwe kati. Kati bwe mwamala olutalo ne luggwa, omwami wo, nja kwesiba nnyo ku linnya lye bamutuuma Kakutiya, omwami wo Kakutiya, bwe baba bava mu nsiko, naye yavaayo? Eh, yavaayo. Yasobola okuwona olutalo? Eh, yavaayo, twavaayo ffenna. Teri mwana yafiirayo. Twavaayo, yafiira eno. Twavaayo mpola mpola. Azze afudde mwaka ki? Gaalina meefuga, maama. 90, 90 mu Yafa mu mwaka ki? Nkuba nagenda nembuzaako ne bagamba oba yafa mu 92. Yafa mu mwaka, kubanga gaalina meefuga era. Kale emyaka giweze, emyaka mingi giweze, kuba Buwembo yali muto, nga wa myaka, kati wa myaka 27. Ebbanga liweze ddene, ddene, neerabiddemu awo. Kankubuuze mukadde, bwe mwavaayo mu nsiko n'ebyo byonna bye mukoze, omwami wo tayita teyaweebwayo oba kitiibwa kyamagye oba kitiibwa kyaki Nkugambye, mu taata, kumwebaza bye yabakolera? Teri kantu konna, era sikugamba. Naye ate era nkimanyi, bwe naagamba nti Museveni simunenya, Museveni Lwanga yali amuwulira, kubanga yakola nnyo. Yali amumanyi, naye tabuuzaako. Mazima. Nti musajja wange We Lwanga. Nawuliranga kubanga ne lwe yajja eggombe era be baamuliko nga yajjira mu nnyonyi, yajjako eggombe eyo ng'olutalo luwedde, naye tobuuzaako gwe Nti munnange Eh, eyandeeteranga kaswiti ndiizi ye ye yabulirawa? Yabulirawa? Abantu be mwali nabo egindi emwereerwe eggombe be baani? Naye n'otabuuzaako badde abaakolanga kino na kino, obuuzaako. Tobuuza muntu omu, teweesibako omu, kubanga gundi yamanyi abeeri wabaawo baatayagala naye. Eh, Naye omanyi omanyi ekisinga okunneewunyisaako, mukadde, ate nze bwe nabadde embuuza okutuuka eno ewuwo, nga gwe gwe bamanyi ng'omuwagizi wa Museveni lukulwe. Kaakati nno Nga gwe gwe bamanyi omuntu akyasinze okwagala Museveni Nkugambye. mu kino ekitundu. Abaana baŋŋamba nti senga Museveni amanyi yalibadde akwagala, oyagala Museveni. Nange Atatuukangako kyanneewunyisa. naye nga tolina nako olina noba nti gwe oyagala Museveni. Naye mwagala ne mu busomyo yantuuka, nali mwagala nnyo, naye tobuuzaako ku bantu bo Nti baalagawa? Baalagawa abantu abo? Kambuuze, bwe mumwavaayo mu nsiko, abaana abo be baatikkanga ebikutiya by'emmere biki, baafunayo oba scholarship basome oba kalimo bakole, oba baafunayo ko we babateeka nti bannaye tuvudde mu nsiko, kati katutu? Naye era Museveni mugayaavu, amanyi teyafaayo bufi. Obuuza ku banna abaali bakwagala, obuuza. Tosobola gendera ku bantu batakwagala. N'owulira abaana bange tebasomye, abaana bange tebalina ke balina, nze nyaabwe siina ke nnyina, talina ke yafunayo ng'omuntu, kuba twali tumanyi nti tujja kufunayo naffe ekintu Oba ekiraga ekirabikako. Ekiraga amaanyi ge mwateeka mu Nti, nsonga. Aha, batuvumirire. Nze bwe nali ndi ebunnamwaya, ffe baali nze kunze ku ennyumba yange kwe baali bagendera okusooka okutta, era baagambanga nti eyo ennyumba yewagira ki Museveni, naye linda akalulu bwe kaggwa mujja kiraba. Owulidde? Naye Katonda n'atuwa omwana wange yasula na ku muti waggulu, bamukubidde eyo enajja nankumbi, bamukubye eriiso lino omusaayi guyiseewo, babagoba bakuba, yasula ku miti waggulu, munne n'agenda yasula mu kikajjo. Ng'ekimukubya kuwagira Museveni? Ee, Eh. tomanyi nti olutalo lwali lunene nyaawe najja nankumbi nga bakuba abantu, waliwo olutalo mu kalulu ako emabega eyo, ng'ate omwana wange bamanyi muwagizi nnyo Saamu. Kati ng'ate ye tasirika, yeewaana ayogera akalulu, ne bamugoba ne bamuyisa eyo emmanga mu mugga ekiro. Yasula ku muti waggulu, naye kati yatuuka agenda okujja nga omusaayi gwonna gwamujjudde, bamukubye bwe bati. Naye adduka, naye baatawaanira busa. Baatawaanira bwereere. Kambuuze. Museveni tatujjukidde kyo mu butuufu. Kambuuze, mukadde, Ngi. okuva omwami wo lwe yafa, obaddewo otya, obeerawo otya? Mbeerawo n'abaana bange, obuntu bwe bapakasapakasa bwe bampa nendya, ate nyina bwendi. Sirina, amazima ga Katonda, sikulimba, siwaayiriza. Kyalibadde kirabika era singa obadde olina byokwese wano oba wano, kyali twanguyidde nnyo okulaba nti "Eh, mukadde bannange, abaana obakuzizza." Bakuzizza. Ne bakula ne batandika okuyiiya obuntuntu bwe bayiiyayiiya ng'oli wano. Nga ndi. Tofunangayo step yonna yonna oba bwe nkibuuza nenkiddiringana nange mbanga omusiru. Step kino gye nali eri, nayo baatugobayo, kyokka gavumenti yaffe kweri. Wa? Nalina eyo abaana bange ekitaka jjajjaabwe lye yabawa, lye yabalekera, mwe baali mwe twali, nga nange wembeera, naye nga lyabaana, lya kitaabwe ne jjajjaabwe ne kitaabwe. Eryo baalitwala ne batugobayo. Kati nenzija wano, mbeerawo obubeezi bwe ntyo ng'omuntu ali awo ng'ekifaananyi. Sirina kintu kyennyina, sirina kyange, sirina kennyina, sirina. Era oyo lwaba tampadde kawogo, nsulirawo. Njagala okumanya mukadde, embeera eyo yonna ekutuuseeko, naye ate nsooka kwebaza Katonda akuwadde obulamu newankubadde bunyigiriza, abukutunuzzaamu era n'obuyitaayitamu n'abaana bo ne bugira. Ojja otya okubanga n'amaaso gaziba? Kyekyo, amaaso ebiseera ebyo abo abalenzi abaanoonyanga emmere waliyo ne munne gyali n'oyo ng'omwana era kutaataagana kuno okubagoba eyo mu ttaka lyabwe balitutte, omwana n'apaala n'agenda eyo musajja wattu mu nnaku empitirivu. Mba ndi awo nga bamuleese nga mulwadde, nasula naye nalamulabako olunaku lumu lwokka lwokka bwe luti, saddayo kwogera naye, enkeera n'afa. Waayita emyezi 2, waayitawo emyezi 2, amaaso ne gatandika okuziba paka okutuusa kati. Siraba. Mbeera ya nnaku yakuleetera amaaso ago oba gaalimu obulwadde? Simanyi, gajja buza ekifo ne kijja, nembeera ngaawo omutima gunkuba nnyo, mpulira ng'ayagala okufa. Genda okulaba ekifu kijja ku maaso nga neeraliikirira, bwe mbeera awo entunnunsi ziba zinkuba nnyo nnyo nnyo. Nagenda okulaba amaaso gajjako ekifu, amaaso gagenda gajjako ekifu, ne ŋŋamba bannange nti siyinza nno okuziba amaaso. Nagenda okulaba amaaso gatandise okukwata, lino eriiso litandise okuggyako ensenke oba ogiraba nga kuggyako akantu mpola mpola, nga eriiso lino lisooka okwonoonekera ddala. Nagenda okulaba n'eddala eribadde liraba akantu akatonotono nalyo terikyalaba. Yadde? Wangi? Eddiiso ogenda okulaba nga nalyo lifiiridde nga ddala. Nalyo terigira nembeera bwentyo bwe gatyo bwe gajja. Tewaliiwo ana naye kati mukadde, ebintu ebyo omwami wo bye yasobola okukolera bannansiko, katuteeke Museveni ku bbali ng'omukulembeze, newankubadde ye mutwe omukulu, bano abalala be yakolanga nabo emirimu, kubanga Museveni teyaliyo yekka mu nsiko, bangi nnyo, ne bano ne bano ne bano, tebakujjukira? Tebanzijukidde. Kubanga tulina betumanyi abalina bye balina, abalina ebibabeezaawo mu bulamu. Bye balabako. Byebalabako bibala ensi kweffe tubalabira nti mazima baalwana. Ne bw'aba avuddewo ng'awummudde, olaga noga nti, "Aa, kino nakifuna ku mulembe gwaffe, twakola bwe tuti," ng'okinyumya okirabako. Naye nze siina kyendiraga, kyendiraga na baana bange, era sikirina. Mazima. Ate ndikifuna ddi? Mazima. We butuuse sikirina. Bo tebakulambula nako yadde nti no omuntu munna? Ndi ate oba ne bwenfiirwa abaana abo, naakafiirwa kati abaana 3, naye sirina ayitayo, sirina, sirina. Yadde ebbaluwa ekusaasira nti tukusaasiddeko okufiirwa? Ebbaluwa ensaasira? Museveni bw'atajjuukirira nti omusajja wange gwe nawuliranga ye yabulirawa, musajja oyo nga namuwuliranga era yamuwuliranga. Mwamuziikawa? Twamuziika Zigoti. Zigoti. Ku lw'Emitiyana gye mbaziika. Nalabako Muzeeyi Museveni ng'alina ku balwanyi abalwana gy'atwala ebimuli, gy'akola ki. Ate nno weewuunye, mu kudda nali ndi mu lutalo. Kitange baamutta n'abaana be 2, ng'alemedde awaka nti omwana wange ng'awulira olutalo luli eno eyo Bulemeezi gye twali eyo gye nkugambye Eggombe, n'aga nti sijja kudduka, ndaba abaana bange baabatta dda. Twalinayo ne munnange omulala omuwala nga naye eyo gye yafumbirwa, era naye yagaana okudduka awaka. Abasajja ne batta abantu, baamutta n'abaana be babiri. Kyokka ebijja biri eyo, nabyo byannema okujja eyo gye baamuttira. Nasanga kitange mutte. Kale obwo bwonna obulumi. Oh. Mazima. N'abaana nabo bafudde. Ne kitange nasanga yafa. Ne munnange bwe twalwana gwe njagala ennyo tanzijukidde. Ne bba wange yafa. Kati ngenda nsula mu nsi ntyo mpunaawuna, siriiko bwendi. W'osanyuka? Nze kugyeko ekyobutasanyuka n'okukwogerera, nyinza obutakwogerera bulungi, naye ate nze kyanneewuunyisizza nti ate ggwe munnange buli omu aba nekyasirikidde. Njagala era okukubuuza mukadde, wano nga muli mu nsiko, odduka n'abaana bo mubudde mu bisiko, muvuunuseeyo, mukoze mutya? Ye omwami wowe yafiira yayina ekintu kyonna gavumenti kyemu, ng'ogyeko ekyokuba nti yakuva ku maaso, nti oba alina ekifo kye yali afunye, oba nnyota yakulwana, oba nti yalina oba edduuka wali bannansiko libagize, ye weyaviira, weyakuviira ku maaso nga waliwo kyolabye gavumenti kyemuwadde? Tekiriiwo. Tebamuwa yadde, tebamuwa, tebalina kyebamuwa nti oba kasimu bamuwa, tebamuwa. Teri yali amujjukidde yadde okumwogerako. Kati oli wano kukana akataka, nzize nensanga no mabbali eriyo ab'ebikomera, eriyo ekyemanga waliyo ab'ebikomera. Oli wano ewuwo, ennyumba sirabamu yadde nti oba kasanyalaze, sirabye ku taapu nti oba taapu y'amazzi. Ate etonnya okufa obufi. Etonnya nnyo, ogiraba wano nti ogiraba, naye etonnya muno wonna wonna, ne busaagala wabeerewo n'abantu. Etonnya muno bwotyo muwangadde. Bwetonnya wano wonna ne mutandika okwesegula neetiiriika oba kiki, yonna eri mu kisenge, ate etonnya nnyo nnyo, etonnya. Mazima. Enkuba kati yonna eyo baasiba ebikomera, naye nze sirina mazzi, nze sirina kikomera, nze sirina masannyalaze, ennyumba eyange yeetonnya, nze sirina kyendya, ndi awo ndi abaana bange be batasomye. Kyembadde ngenda okukubuuza nti ye wano olyawo ki? Era buli omu bwakimbuuza, buli ajjawo naŋŋamba, bannange mulyaki? Obudde ne butuuka ne batwala abaana baabwe ku masomero, oba ne mubadde mujja emmotoka mugirabyawo etwala abaana. Waliwo ebadde ekuba livansi ku kikomera ekyawali waggulu. Ne zitwala abaana abo bonna bonna ne zibakuyisaako. Abange nange mbalina, naye tebakola ki? Tebasoma. Tebasoma, tebasomedde ddala, abalala tebasomye. N'otunula bwoti n'owulira ennaku eyo yonna, si nnaku? Mazima. Ennaku y'omwana obutasoma, tolaba nti nnaku nnyo? At least gwe osobola okwewaayo n'ogaa nti waayi nze byagaana byagaana, naye abaana abange, abaana abange kabafuneyo oba kano oba kabasomereko walungi nabo, future eribeerawo nga bakuze. Mazima. Naye teri nembulako abaana bange asomye nti yeyagalidde mu gavumenti, nembulako ayina amaka nti yeyagalidde mu gavumenti, nembulako ayina buli kamu oba mulimu oba kiki mu gavumenti eyaffe gye twalwanirira. Mazima. Ne tuviira yaawo. Mazima. Kati wuli essaawa weetuuse, buli kimu okiwulira, nkyalina essuubi mu gavumenti? Ani alinzijukira? Sikiwa. Museveni bw'atanzijukiridde, naye ani alinzijukira abaliddawo? Ate ogwamu ssuubi, oyinza okusanga nga baadde tamanyi. Tamanyi, oba amanyi tamanyi, oba amanyi oba naye awo ogambye teyafuba kunoonya, kuba ne bwoba tomanyi otuuka awo ne weebuuza nti naye kakutiya Bwe nawuliranga. Eyatusumbiranga emmere yiiyabulira wa? Era eyo yonna teri amanyi gwabuuza. Mazima. Ne lwe bajja eggombe emwereerwe naye n'atamanya Kakutiya Lwanga. Mazima. Mwagala nnyo naye munenyaamu. Mazima. Ah, kinkoledde dda. Sirina kyennyina. Sirina kyennyina, wabula okyennyina kiri ekintu kimu kubonaabona mu nsi. Kyenasigaza kyekirabo kyenafuna. Mazima. Njagala nkubuuza ekibuuzo. Ate no kankuzeeyo keeri. Omanyi tuwulira sitole nnyingi nnyo ezaali mu nsiko eyo. Kyawulikikanga kitya okubanga muwakanya gavumenti ebiseera ebyo, kubanga okulwanirira okujja kuleeta emirembe nibweweera eyo mu nsiko naawe oba olina kyogobanga. Taata w'abaana bolo yafubanga n'agamba abaana bange enkoko tebagirye, omwenge tebagunywa, ab'ekyalo tebagunywe, bakadogo benguwa ne kawungeezi kantwale kutiya z'emmere. Kyawulikikanga kitya ebiseera ebyo? Kwegamba kyetwagobereranga. Kyemwagobereranga kiki kyamwalina muli mu mutima nti nga tuli banywevu era tuli bamalirivu okulaba nti gavumenti erivaako naffe ne tutuuka. Gavumenti erivaako naffe ne tukola ki? Ne mubaako we mutuuka. Ne tubaako we tutuuka, katuboneebone. Tetulyejjusa. Naye mwali sure nti munaavaayo mu nsiko? Omusajja waffe yali munywevu nga mumalirivu, Museveni, nga naffe abamuliko tuli bamalirivu, nga ne kyebakola bakyagala, nga tumanyi nti ekiseera kirituuka ne we tulimala emyaka obuwanguzi bulibaawo. Era bwabaawo. Nze obuwanguzi bwabeerawo, kale twali tumanyi nti tugenda kutuuka, nti ne bwe buliba ddi era tugenda kutuuka. Ate era obuwanguzi bwaliwo, ffe lwakuba nti twasigalirayo ng'era bwe twali. Lwakuba nti kyemwasuubira si kyetwafuna. Ate si kyemwafuna. Naye eri mu nsiko kati wano nga babayigga eyo mu nsiko, abaabali babanoonya kutuuka kubaddusa misindi, babanoonyanga mu kikula ki? Bajjanga ku kyalo ne bagamba gano ge maka, gali ge maka, gano ge? Bajjanga ku kyalo nga bw'oba oli wano owulira nti abeekavula abasajja baabo bazze, ng'olaba bannammwe bajja badduka, amasasi gavuga, nammwe ne mukola ki? Oba ofumba, oba obadde olima, oba obadde okola ki, kubanga awo ebiseera waliwo we byatuukira nga abantu tebakyalima na kulima, wabula nga mulinda bulinzi, nga waliwo abaleekinga abagenda ne baleekinga ne bagamba abasajja bali wano, abasajja baabwe, ne babagamba mudduke mweyongereyo, mudduke mweyongereyo, nga muwulira amasasi gavuga, ne musiba bye musibyemu. Kyokwatawo kyokwatawo. Kyokwatawo kyokwatawo, oba tokutte oba okutte, gwe dduka otaase eki? Obulamu. Obulamu. Ebyo ne tuleka awo. Twasookanga ne tudduka ne tudda, ne tudduka ne tudda olw'eggulo, naye ate twatuuka bwe tutakyaddirayo ddala, nga kyewagenda nakyo oba binika oba kagoye nga kano oba nga bwendi bwenti, nga bw'ogenda tolidda mabega. Ng'olwo ogenze ogenze. Ogenze ogenze paka eyo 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 singa eyo netwaddukanga. Nze twadduka omwana ne tusanga mu kyoto, omwana nge yagwa mu mugga oyo ayafa, era ne munne ayafa ye yamunnyululayo ng'atotobadde bw'ati. Ne tudduka ebyalo ebimu sikyabijjukira, twayita eyo mu lulagala, omwana ne tusanga ekyoto, omukazi yali ava kufumbamu mmere nga yeggalidde mu nju, ne tuyingira mu kafumbiro ke, n'addira evvu eribuguma n'asiiga omwana bw'ati, akankana bw'ati. Kitaawe oyo Lwanga n'alimusiiga, n'aggyamu akasaati mwe yali n'akamwambaza, n'amufunyira wano bw'ati, ng'akukumuka bw'ati, ng'olowooza nti akaana kayinza n'okufa. Ne tudduka ne tugenda, tetwadda mabega. Ebyo byonna mbijjukira. Mazima. Omwana wange yafa, kitaawe yafa, twabonaabona mu lutalo. Naawe omuzadde owuwe yafa, waŋŋambye okutuukayo eri ewa kitaawo? Nga baamutta. Baamutta ne baziika batyo n'abaana be babiri. Nasanga yafa. Naye kati ne ssente emugjayo okumugja wali we baamusuula sigirina okumuzza gye baziikibwa. Mazima. Yonna abaana bange bafudde, kitange yafa, sirina kyenyina, tebalina kye bamuwaayo, tebamujjukira. N'owulira nga baddira ebisawo ne babiwa abantu abatalina mugaso ate abatamwagala. Mazima. Bo abajja oluvannyuma nga ne bino by'oyogera tebaagala biwuliriza. Owulira nga boogera bajja ne bagamba twalwana twalwana, ne batuvuma obusiru ssebo. Batuvuma nga mpulira. Nosirika tonda okola ki, ate nga bo balina kye balina, ate babamanyi, babamanyi, bo babamanyi, babatwala ng'abantu. Naye ffe teri atujjukira. Mazima. Betwalwana nabo tebatujjukira, ne mukama waffe naye tatujjukira, ate atumanyi. Mazima. Tosobola kugamba nti ebbanga eryo lyonna lyonna tatuulanga kukola ki? Kubuuzaako. Kubuuzaako nti naye bannange gundi Namuwuliranga. Yaaliwa? Alimba, alimbamu awo. Twabonaabona nnyo. Saalibonyebonye nabwe nti nze nga Museveni akyali ku nsi. Kambuze mukadde. Wange. Biki ebisinga okunyigiriza kati mu bulamu okuva lwewavaayo kati? Ensi ogitegedde, oluusi tebeera fair. Ejja ojja n'okolera ensi n'etakusiima, ojja n'okolera abantu amaanyi ne batagalaba, n'oluusi ate ne badda n'okukuvuma ne bakola ki? Ne bakuvuma. Ne bakuvuma. Biki byolowooza kati ebyenkizo ebikunyigiriza nga manyi n'okwetonda oluvannyuma Katonda nakwakukkiriza, singa wabaayo eyo omuntu n'atunula mu kintu kino ayinza okuyamba? Biki ebintu ebikulu ebisinga okunyigiriza mu bulamu kati mu bukadde bwo buno? Mbikubuulidde. Ennyumba etonnya, batta kitaawo ne bamuziika gy'atalina kuziikibwa, singa oba n'obusobozi Ali osobola mugyeyo. Okumuggyayo. Abaana bo tebasomye, babonaabona, waziba amaaso, n'obujjanjabi tokola ki? Sibulina. Tolina, tofunangayo nakasiimo konna. Nawulira abazirwanako bagenda ne bakima obusiimo. Nze sikafunanga. Eh. Kitegeeza ne wabaawo akasiimo ako nako tokafunanga. Ennyumba giyite ekiyumba oba akayumba? Akayumba. Ekiyumba. Temuli yadde akasanyalaze. Amazzi go gajjawa? Ku luzzi eyo abaana gye baganona. Eh. Neruga ate basibayo ebikomera, kati tebakyayagala kuyitayo. Eh. Waliyo eyo ettaka lya Kayanja eyo emabega eyo, kati nawulidde naye yasibyeyo. We tubadde tuyita okunona amazzi. Kuyiiya buyiiya. N'oga amazzi kagajje. Enkuba bw'etonnya bw'otolembeka, tolya, tonaaba. Tonywe ku tuzzi, tokola otya? Ne banna abakuliraanye bonna balina, gwe nkya onoosaba ewa munno. Nze nno siraagala kusaba. Saagala kukaluubirira bantu. Of course, ate n'abaliwo bagamba mwalwana. Eh, bakugamba- Ojja omugambe nti mpa ku mazzi. Baŋŋamba aa buli eŋŋombo yakuno Eh, baŋŋamba mbu ffe tuli mu kintu, mwe muli mu kintu. Naye bakyamako ewuwo ne balaba ekintu kye boogerako. Tebagamba lwakuba nti baŋŋamba nti mmwe muli nti mu oba nti kintu. Oba ofunye nnyo. Kale kusoomoza mwe abali mu kintu, gwofaanana bwotyo. Kakati bw'ova eri n'eri ekizimbe ekyange, awange wensula si wanjawulo Mazima. n'abalala. Naye Nnyo nnyo. bagamba mwe muli mu kintu, bakusekerera. Mazima. Bakuvuma. Kulinga okuyeeyereza nti, "Ah, baaba abawagira Museveni, laba bwatunula." Mazima. Laba waasula. Kati ne bwe walisabye amazzi oba n'omugaa nti waayinyambaako wano, Era akalulu akulangira kintu. Eh, aha. Akalululi kabadde kakubibwa nga bagamba ova kamuwa, n'osirika. Okamuwadde, anti odda okamuwadde, mumumaze omuntu wammwe. Omusajja ali agenda okunkubira ku dduuka, ngenza okugula obugaati n'omwana, era abano abange abatasoma, n'agamba nti balabe buno obukadde bwe butusibyeko Museveni. Musajja ye yannyamba, n'amwambalira. Yali muvubuka, naye ng'omuvubuka ayagala kunkubira ddala. Kati laba, oguze obugaati wa 500, ogenda ogulya, talina nakyagenda kulya, mwe muwagira Museveni. Kati yali ankubira ki? Mazima mu mbeera eno. Ah, bannange, naye si byangu. Katonda ono talya nguzi, teyeerabira. Nkusabira nze nga nze azze wano, era nsaba abo bengenda okutwalira obubaka buno balabe kyendabye, kubanga kino kyawukana nnyo ne byetumanyi ebiri eri abalala. Kale nojja owulira obukiiko eyo nti gundi bagambye, waliwo n'amabaluwa agatambula nga galagira nti gundi mumuwe omulimu, mumuwe n'omusaala bwe guti. Ebbaluwa neeyita nga Museveni agiwandiise, n'agamba, "Ii, ebbaluwa zibaddewoko nga zitambula, lwakuba kati tokyalaba, tojja ziraba, obeera kalediyoko kano bye batayogedde okwo, ate binaakutuukako bitya kati?" Nze naakugamba nti mu nju yange mwali mulinyeemu TV, sigirabangako. N'akalediyo koolina ndaba kasiba enkoba. Kakasiba enkoba. Nkalaba wano akalediyo ko. Keeko. Kasiba enkoba. Ne bwokakuba ekifaananyi n'okamuwa n'okimuwa, naye obuba bujulizi nti aba mukazi wo. Omanyi muyita bba wange, rediyo ye gyalina mu nju. Baziba ale ale. Ye ye abaana tebagikubbako ne bagibuzaawo? Ah, ah. Eh, aga mukadde katumulekere akalediyo ke. Tebasobola. Ge batayogedde okwo togawulira. Ii, munnange, kale kyembadde nkugamba nti okusabira oba okufuna n'empeera, Katonda ajja abiwe. Katonda singa atuyamba n'asuumusa n'abaana bo mu kubonaabona ne bavaayo, nevaayo oli n'agamba nti, "Ah, ntendereza mange okubonaabona kwe yabonaabona, ate nze nakola ki? Tuuse nvuddeyo. Singa teyampalula mu mikutu mu biseera byakuttibwa, n'alittiddwa," kubanga ebiseera ebyo nga bweŋŋambye, oli najja n'atta omusajja, ate n'atta n'abaana basanza okwo. Ogwo omutima, ah, nga tegutegeerekeka. N'okomawo emabega nga mukadde omufu, tomuziiseeko, ne banno tobaziise, n'obusobozi tobulina obumugjawo. Ate n'otalya lukwe mu gwowagira, n'otamuwaayo, n'osigala ng'okyamugoberera. Ng'okyamugoberera, n'otamukyawako kuga nti oba kankyuke, kamwetamwe, naye ng'ate ye takumanyi. Mazima. Oli oli nagamba oli omuwagira kiki kyomufunyeeko bino bino, n'ogamba, "Ah, Mazima. Kale nno kibeere essaala n'obusobozi ffe tujja kusobola okubategeeza nti munnange okyaliyo, anaawulira ajja kuwulira. Ino Uganda ewezezza emyaka 60. 60. Okuva ku meefuga. Nkakasa nti olabika ameefuga wagalaba. Kati Nali muto. Nali muto, naye nagalaba. Nagalaba, era nga abeera, era nga obugugulano weebuli obwo obwa Beeni ne Kabaka, nga webuli ebyo, nga bataata be babimanyi nnyo, ate nabyo nga be babirimu ebyo ebintu Nga ebyo. Basajja bakulu be bategeera ensonga ez'okugugulana wano nawali. Ah. Ebyo byaliwo era, era byaliwo okuva dda. Kiwanuka oyo babeeni kito ako Kabaka yekka, ebyo bwebito. Ye bannange, ettaka lyo liri lwe mulimu okulikugjamu enkaayana ezo, ate zo tetubasobola kuzitunulamu ne likuddira? Ndiruwa? Erya lyoŋŋambye ery'abaana bo bwe bwali oba bunnamwaya oba lyo tesobola kulaba ngeri ki oba byalimu obutali butereevu, byo ne bitereezebwa nabyo, oba ekyo kyayita wakivaako? Ettaka eryo kale lyayita, naye ng'era baatwalira bwereere kuba abaana baali bato. Ate baabasinza amagezi nga basente. Simanyi, era tetwalina buyambi. Azima. Tetwalina buyambi. Tetwalina buyambi kuba natuukako ew'omuntu omu naŋŋamba, we naggweramu amaanyi, naŋŋamba nti e nange kati naayambala kyambalo ne ŋŋenda ne neetimba wali ku ttaka. Kale tetwalina muyambi. Mutuufu. So bwemwayogera nabo ne batakijjukira nnyo nakiwa makulu. Naye ate gwe oluvannyuma era mwafiirwa awo nawo ne wavaawo. Twafiirwa. Kati ndabye olina ekibanja wano, kabanja katono banna munnange, naye kale. Bw'owulira ekibanja, oyo omunwe gwa lumonde gwe yakuwadde bwe guggwawo, n'otunuulira ekkubo, bw'aba naye tagulina, tolidde. Nze sikyalina magezi, sirina kennyina. Nze ayalibadde agamba singa nze nvaamu obusobozi nga munnange Museveni yanteekamu amaanyi, singa abaana bange bajja gyendi ne bakuŋŋaanira wendi, asobodde kale netuba nti tulina kye tulina, naye nze sirina busobozi. Mazima. Ninga mwana muto omuwere gwe bayiyiza obuyiyiza omuwere, oli ne bwakuba oluyi n'akuga nti kale ninga omwana omuto, kuba siina kyenyina, era nga bwondaba bwenti bwendi. Ate era bwe nakusanze sisanzeewo nnyo kigambibwa nti oba ate kati bwe musanze bwe nti ate kati yabadde bw'ati, kuba nze bwe ntuuse n'embeera wano era nga bwe nakusanze era bwe sinalabawo na bwe ngenda kukuleka muna. Bwendi bwentunula omwana omuto omuwere ayonse bw'ayiyizibwa gwe bakyusa obukyusa nti bwe siikukyuse tojja kwekyusa wekka. Ate nga abantu b'okyalo kino baaligambye abasajja abo bakuba emmundu, abasajja abo beewalula mu nsiko. Senga n'okuntya bantya. Mazima. Senga bantya. Nyina omuntu yava eyo Bunnamwaya nga kuno alinako omuntu we, naye bajja n'omwami oweerosi nga bajja bajja batambula batambula, balina ebibaleeta, n'agamba omukyalo oyo ali eno. Ate nga bali be baŋŋamba bantu kale bakibiina kirala, nabo baali tebammanyi bulungi, kale nga ninga omuntu ayeekweka ali mu balabe. Yatandika kunjogerako ne bammanya, ne ŋŋamba nfudde. Kati kebantegedde bwana abaawo okugamba abo be bamulemezza mugundi olwo nga neekweka. Ate nga bendimu abangi abajjudde ku kyalo. Kale nembeera awo nti ofa ofiira busa. Yansanga ntudde wali ebweru, neŋŋamba ha omuntu oyo antegedde ndi eno. Bw'anaagamba abalabe. Bw'anaagamba abantu nti gyali eyo, bakyali eyo gye bali eyo. Gye bali. Nze ne waali mmanyiiwo. Teebereza ogga nti bwe bawambako eyo ennyumba kwe tusookera, naye ate munnange akalulu ne tukasinga. Mazima omuntu akalulu nga kagira nga naawe okimanyi bwe bawangula. Bwe bawangula. Nze nze kubasooka okumenyaamenyawo akayumba ke. Kukutta. Bakamenyaamenya ne bakutta. Mazima. N'obwana bwo ofiira obwereere. Mazima. Kale mukadde nkusabira. Noddako eno n'ogenda eka n'otunula, tuuka ku malaalo ga kitaawo ali eyo eka, baamutta, tolina bw'okola n'okaaba amaziga g'okanya. Ekyobugagga nafunamu maziga. Abaana bange tebasomye, byebisiru byebiri ku kyalo. Abange byebisiru. Ate abatasomye mazima bali abalala bakoma mu kkubo. Twali baali bakyasoma, olutalo ne luttuka. N'abaana baabwe bali bafudde, abamu abamu we bali, abaana tebasomye, tetulina kye tulina. Abaana tebasomye, osula bubi, olya bubi, gw'osula awabi gw'osinga ku kyalo kyonna, nga gw'oli wanjawulo. Tufaanana balala. Ate gwe enkoko njeru, gwe gwe basonga muti wuyo wuyo, baabo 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 baabo. Baabo baabo. Era buli keboogera owulira nti akakyamye, n'ogamba ha, ng'olaba bakuyisaamu, beemulugunya, beemulugunya, n'ogamba n'oli muli aga nti waliwo ayambuuzaako era n'aga nti, "Naye gwe lwaki oli bw'oti?" Nga nti, "Ndi mukadde." Tewali kirala. Omanyi maama waffe ffe. Ne bw'oba n'ekizibu nga kyakutuuseeko, nga kufiirwa oba mukolo, akabuntuntu ng'obubaga katulabe, baba bali bwe bati, oli agenda okulabawo baaba nga gwe wuuyo, nga baseka. Nange Balinda balabe ekiddako nti o baaba baaba buli omu nga Beebo abakola bati ne bwe bati, olwo ng'emboozi etandika. Ng'etandika. Si birungi. Kale nja kukwagaliza mirembe. Esebo. Katonda akwongere n'obuwangaazi, Amiina. kubanga kati ekirabo eky'obulamu luliba olwo. Nze ndowooza wajja kuvaayo omuntu ne bw'ataliba omu ku abo, bw'aliba ategedde nti owaaye kino kyali bwe kiti. Waliyo abafunye ssente nga bazaaliddwa na ku mulembe nga mugutereezezza, nabatamanya biki bwe N'oyo bikola. Omusajja wattu Seddunga naye ammanyi. Naye ammanyi. Mazima, naye lwakubeera tebalina abakumanyi, tebalina kye bakozeewo. Ate era ye teyalina mu ate era ye teyalina mu kitundu kyeno. Teyali eri mu kitundu, abantu babakoledde be yalimu nnyo eri aba, naye era ensi si nnyangu. Mazima. Kale ngenda kukusiibula. Kale ssebo. Nange ŋŋende ntakule omutwe. Kale ssebo. Ndabe ngaoyo bwe mwafa mwenna mu nsiko asobola okufuna obubaka buno, okulaba nga wabaawo ekikolebwa. Ah, nnyabo, nsanyusa okukulaba. Kale ssebo, wamu nange ssebo. Mugyebaleko eyo. Mukama gy'aba atusobozesezza ssebo. Mazima. Ah, ono omukyalo ono gwomulaba ye omu ku bawala b'omugenzi Kakutiya. Sijja ku kwetooloola, badde wano nga njogeramu ne maama Yes, ssebo. n'abaako ebintu byaŋŋamba, nga gwe omu gwe baŋŋambako bwe mwali abato, bwe mwayingira ensiko ne mubeera eyo. Kansooke ntegeere emboozi eyo. Naye waliko okko mu nsiko? Ssebo, nagendako mu nsiko nga ndi muto. Era bwe tutuuka mu nsiko gye twadduka eyo, Kikaalaala, Bugaŋŋanya, waliyo simanyi Nkoko Njeru, ne tusangayo akasozi nga bakayita Kanziira. Mu myaka gyange emito ennyo, nze nasakiranga maama wange ne taata wange nga tugenda ku kasozi Kanziira gye tujja muwogo. Naye nga eyo gye tujja muwogo Kanziira, ate abajaasi ba gavumenti baalinga bagendayo ne batta abantu. Naye nga kati maama, engeri gye bwe twatuuka eyo mu lutalo, maama yalwala n'azimba okugulu nga tasobola kutambula. Kati nze mu myaka gyange egyo nga ngenda ne neetikka omunwe gwa muwogo gumu ne nzija ne ngubaleetera bwe nabanga ngutuusizza. Era nga kati mu lutalo battanga ente ze twasanganga eyo gye twayitanga. Kati ente bwe zaggwawo, kubanga abayeekera kwe baalyanga, aba mwami Museveni, baali mwami Museveni, Kayiira oba naani, baalinga abantu basatu. Kuba nze mu buto bwange nali ntegeera era buli kimu nkijjukira. Naye nga bwe tutuusa omunwe gwa muwogo ogwo, wabangawo amaliba ge bakazizza. Amaliba ago ge bakazizza ge twasalaasalanga ne gafuuka enva ge twaliiranga ku munwe gwa muwogo. Kujjukira omunwe gwa muwogo nga temulina gulya kuggwaawo. Amaliba ag'ente? Yes, amaliba ag'ente. Nga ge musalaasala? Ye, nga muli nga muli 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 kaza, baali baali baliteekanga ku musana ne likala, bwe lyamalanga okukala ne balikalakatako obwoya, ne bookya, ne baggyako obwoya, ne bannyika eryo eddiba mu mazzi nga kwe muteekera obuwogo buno. Ate muwogo ogwo ogumu gwe neetikkanga, nalinga sisobola kwetikka olw'olusozi, nga neetikka gumu. Kati bwe nagutuusanga nga muyina okufuba okulaba nga muguliirako ennaku eziwera gusobole okubatwala, ate abalala abagenda okusaka abanaasobola okukkiriza otambula n'omwana omuto we banaakuyitira muddeyo. Kuba maama yali mulwadde, taata nga y'omu ku bantu abanoonyezebwa, ng'atya n'okufuluma, nga waaba yeekwese tavaawo, kubanga ye erinnya lye lye lyali lyagira Already nga balimanyi. Already nga nti oyo balimanyi. Muyeekera. Yes, ate nga ne mu bantu be twadduka nabo mwabangamu basipaayi, nga yeeraliikirira nti osanga bayinza okungwako ate ne bankwata ne bantwala. Kubanga okusinziira taata wange ku kye yakola, taata wange kwegaba bino mbyogera nga n'omutima gunnuma. Taata wange yabonaabona, taata wange yanoonya emmere, taata wange yaddukanga n'abayeekera ekiro nga bajja emmanju ne bateekayo ebifuluusi by'emmere ebingi ennyo, mwagirabanga bagituumye. Maama ng'agenda mu nnimiro eyawaffe n'asimayo lumonde ne mumwetikka ne mujja mumuyiwa kwali emmanju. Basooka ne bakitukweka, naye ne twebuuzanga ng'abaana abato b'obamanyi baba bato naye baba bategeera, ne twebuuzanga ne tugamba, bano emmere gye basimanga ne bagissa emmanju biki ebigirya? Eventually twakimanya ng'abaana abalenzi ab'oku kyalo bajja ne batuula awo ekiro ne basutama ne taata ne bamugamba, "Muzeeyi Lwanga, nange bandintutte, nange bandintutte." Taata n'atuuka n'okukyeraliikirira n'agamba, "Abaana b'abantu b'empandiika bwe balifa." Mazima. Naye bagenda okulanga embeera egaanye. Ndowooza nga ye omuntu omukulu, kuba kati bwenkuze ngenda mbirealizinga bye nalabanga. Abaana abo n'abaweereza bwe bajjanga okwetikka ebifuluusi by'emmere bye baayiwanga emmanju, tebaddanga, nga bagenda mu buyeekera. Taata yatambulanga kiro. Maama olumu n'ayombesa taata n'amugamba nti, "Lwanga, bw'onoofa nondekera abaana, ŋŋenda kukola ntya?" N'amugamba nti, "Mukazi wange, sigenda kufa, tugenda kuwangula olutalo kubanga tugenda kubeera banene, naye tetulina kantu konna ketulina, tetulina ketufunye mu nsi eno ey'abalamu." Mazima. Mbonaabona ne famire okutuuka ku kisembayo. Okiwulira, taata y'omu ku bantu abawandiikibwa ku lisiti ey'okuttibwa, era ffe tugenda okutuuka ebukomero nga taata ye ku lisiti kwali. Era taata tetwatuuka naye Bukomero, ye yajja luvannyuma, kubanga balina ekintu kyabwe, simanyi baginga bagiyita oba recce, simanyi ng'agenda okukola ebya recce oba recce oba recce, I don't know, naye nga nawuliranga ekigambo ekyo. Kuketta. Kuketta, ng'agenda nga mukesi. Kati bwe yagenda mu kuketta yagwa. Bwe yagwa, side emu neerabikanga okugulu okwayonooneka. Kati tugenda okutuuka eno nga yalwala. Kati ye bwe tumulekayo, simanyi na ngeri ki gye yajja, ako akantu sikategeera, kubanga bwe yatuuka ebukomero waliwo akayumba k'omukadde gye baamukweka. Engeri erinnya lye gye lyali ku lisiti, nga takyakozesa mannya ge ga Kakutiya Lwanga, ng'akozesa ga taata we Ernest Mukasa. Era agenda okutuuka eno nga si ye Kakutiya, nga ye Ernest Mukasa. Waliwo abantu abamugamba ku abo abajjanga omwo, ng'era bw'omanyi nti tebulayo muntu wa lugambo akubbirako. Yagamba waliwo lisiti eyakoleddwa, bwe muwulira ku musajja gwe bayita Lwanga Kakutiya anoonyezebwa. Kati ne tumanya n'akyusa amannya n'afuuka Ernest Mukasa aga kitaawe. Era avaayo nga mulwadde, nga okugulu kwe si kulamu bulungi. Kati agenda okutuuka eno era yafa, yaparalyzinga okugulu n'afa mu ngeri eyo. Mu kufa kwe Era side gyagamba nti eri gye yagwirako ye yavaako okufa kwe. Naye ffe kati bwe tutuuka eno, ebyo byonna biwedde, taata ayise mu ntalo, taata awandiisa abantu, abantu baamuwalana ku kyalo okusooka ng'awandiika abaana baabwe okugenda mu buyeekera. Eventually ne basalawo ne babamuwa. Era nze wemmanyira nti taata abaana abantu bamuwanga abantu, waliwo bayitayo mu Kiwogo, eno ekavule mu Kiwogo. Twali tugenze nga tugenze kunona muwogo, nga ye taata mmere gyanona strictly yabayeekera. Ffe eyaffe agimazeemu mu nnimiro, ate agenda asabayo abantu ku kyalo. Era abantu bamumanyi, bamubbulamu ne zooni namba, bamuyita, bagiyita Kakutiya Zone. Abantu bagifunyeemu ebintu bingi nnyo. Naye tuba tugenda emmanga eyo okunona muwogo, tusanga omusajja yali mujasi wa gavumenti, ndoza baali bamutumye kujja kuketta, n'abulwa amakubo. Abatuuze nga bamukutte. Kati abatuuze bwe bamukwata ne batandika omukuba. Omukazi abuuza omusajja nti, "Simanyi gwani gwani?" Omusajja yali tamanyi ndowooza bulungi Luganda. Lwensooka okulaba ku mujasi wa gavumenti eyaliko, n'agamba nti nti, "Mimi askari ya Lubiri Charles Alube." Ekyo ekigambo sirikyerabira obulamu bwange, kubanga nakyewulirira. Musajja ne bamutwala omujasi, taata nakkirira okuggyayo muwogo. Kati ebintu ebyo byonna bwe mbitunuulira, taata wange embeera gye yayitamu n'abonaabona okulaba nti abayeekera balya, n'akwata olusuku lwa jjajja waffe gye twalinga tujja emmere emabanga, n'aluwa abayeekera. Ne balulya. Ne balulya ne balusaanyawo, nga ffe tetulina kye tulya. Nga buli muntu, taata nga ye spy, yaspyingira nti wano waliwo kino, naakola bwati, kino kiriwo ekiti, n'akyayibwa mu ngeri eyo. Eventually ne basalawo mwegattako olw'okuba baalaba nga tewakyali kyakkola. Era nze bwe batuuka ebiseera ebyo, kuba tutambudde, ngenze wano, ngenze wali, ngenze wano, ngenze wali, naye olunaku lumu waliwo taata waffe, baali bamuyita Mbowa, n'atugamba nti, "Naye baana mmwe ababonaabona bwe muti, taata wammwe, muganda wange yabonaabona, abantu bafunye ebintu mu linnya lye, naye mmwe temulina kye mulina, lwaki tojjaayo?" Taata ng'abagamba ku olwo nasanga abantu bakuŋŋaanye, baali Mwereerwe ku kyaki, ku ssomero, nga waliwo omukyala Geetu, we wali n'omwami Ziwa Habibu. Bwe baali era ne taata, tumuyita na taata waffe olw'okuba nti be bantu abakulu abaaliwo. Kati bankubira nzije, kati nga basuubira omwana wa Kakutiya agenda okujja, nti agenda kujja nga munene. Erinnya ye Emmotoka ennene. Yes, basuubira emmotoka egenda ennene, okupaakinga. Basuubira omuntu ategeerekeka. Nagendera ku kwokadda nga kantwala emisinde gy'otalabanga. Ngenda okutuuka, omukyala Geetu yatulika n'akaaba, era waali emwererwe ne bw'abaani agenda n'amubuuza amusangawo. Yatulika n'akaaba naga nti, "Bano be baana ba Lwanga." Babuuza nti, "Museveni teyabajjukira? Museveni teyabajjukira, baana mmwe?" Mukakasa nga sibina na kibuuzo, olaba bulabi nti teyatujjukira. Naye nga first priority ku kitundu kyonna, Nabinaka, Galamba, Mwererwe, Busiikiiri, Jagala, awo wonna keeba eggombe, taata wange bamumanyi. Era sirina bwe nyinza kukugamba nti mwami Museveni tamanyi taata wange, awo mba nkulimba. Era saagala mwami Museveni agambe nti tamanyi taata, naye teyatujjukira. Tubonyeebonye okutuuka ku kisembayo. Abaana baffe be batasomye, ffe tutasomye. Nze senga nasoma, senga ndi mukazi wa buvunanyizibwa, osanga senga nkola emirimu egy'ensonga. Nze nali manyi nti bwe tulituuka, tatange bali mu bulamu oba ddwaliro ku kitundu, ne bagamba nti eno yandibadde oba wo foundation Luweero biki Kakutiya, ne bamubbula ekitaliiyo era ekitabeerangayo. Nze nina omuntu gwe nasanga, saagala kugenda nga ngattagatta kale abantu mu kino, saagala kwogera nnyo ku mannya g'abantu, naye nina omukyala gwe nasanga eyali ne taata wange nga mujasi munene mukulu. Namusanga Nakasero, naŋŋamba nti, "E mwana wange, wawona olutalo, mwaluwangula." Ne mugamba, "Ta maama, twawangula." Naga nti, "Mwebale kuwangula," kuba ye yali ne taata wange era kumpi ye yamuyingiza mu magye, ne babeeranga nga bali aba babiri. Era bwe yarecruitinganga abaana be yakwatanga ku kyalo okutwala okuwandiika, omukyalo oyo gwe yabakwasanga, omujaasi oyo omukulu gwe yabakwasanga. Neyabatwala kubanga ye ebintu bye yabitwalanga mu nkambi bagiyita Black Bomba, eyali ekulirwa omukulu Kyaligonza Matayo. Ekyo kyo nkijjukira, abalala sibajjukira. Naye oyo omukyala n'aŋŋamba nti ojja nenkuwaayo ekyemisana. Nze kye yankolera, nampita, nampa enamba ye y'essimu, nemukubira. Bwe namukubira, naŋŋamba jangu ku palamenti. Nengenda, nakwata obukadde 300 n'abumpa. Nemoga kati bwe nfuluma nenga nti njjukira bansayiningisa. Bwe nfuluma nenga nti tebaligamba nti nalya ssente za famire. Nemukubira essimu immediately nga nakafuluma, nemugamba, "Maama, zino ze ssente za famire, nga njagala nzibanjulire nti munnange obuzito bwa kitaffe ne bye yakola ekyo ekyo." Naŋŋamba nti essente eyo nkuwadde kulya kyamisana ng'omwana gwe nali naye, gwe mmanyi byonna. Taata wammwe, omuntu alina okuyimirira naye mu mbeera yonna okumujjukira alina kuba mwami Museveni. Taata wammwe, tulya mwami Byalwanga, liri wa mwami Museveni, so si ekyo. Ne mugamba owo nti kyamisana kyange kunkubisa nsiko, omwana gwe yalera aba ali mu nsiko. Naye kati buli wentuuka nga tubadde tuwandiisa ebipapula bingi. Okubuuza, temulina kyemukola kunoonya ku bantu abo? Ngezezzaako buli kyonna kyensobola, naye buli ofiisi gy'otuukamu nga bakusindisa luti nga kikere. Tutuuse okuwulira nga twetamiddwa, naye nga ekisinga okunnuma ye maama wange, nga bw'omulaba atunula mbonaabona okutuuka ku kisembayo. Onoonya akawogo akako. Nina abaana kati nazaala. Akaana kange akalenzi kekakubira okumanya tulina omukwano eri Muzeyi Museveni nga tatwagala. Akaana kange akalenzi kekakuba oluyimba lwa "Don't Jangle with Your Future". Era ako akalango kayita nnyo nnyo ku zi TV, ku zi TV nyingi, ne bwe baddayo bakariviringa ne bakasangayo. Era ogwo teguba mukwano? Mazima. Eri yonna gye tuvudde, byonna obiraba, tulwanya. Taata wange afungizza enkete. Taata wange ya taata wange yakola, namulabanga, ekyo kyo si kyejjusa. Taata wange namusuubira okuba nti y'omu ku bantu abalina okuba nga balina kye balina, wakiri bandituzimbidde ekizimbe ne tukirabako ne tukituuma Kakutiya nga tujjukira. Naye ne tubeera nga tetulina nawe tusula, ate ebyaffe bye babba bye batwala. Nze nandibadde nsaba mwami Museveni, bw'abanga abadde asobodde okulaba ekintu kino oba okukiwulira, yandibadde ajjukira ng'omuzadde omusajja, kuba taata waffe, nze aba taata wange, abaana benzaala be baba abajjajja waabwe, olwekuba ti nze ndi mukulu okubasinga. Bo be bazzukulu ab'ennaku zino be baga nti bazzukulu. Nze mwami Museveni aba taata wange, naye yandijjukidde taata wange, kuba taata wange nze omuntu kyennyinza okugamba nti nno kye nali nfunye ku mulembe gwa mwami Museveni, waliwo omwami baali bamuyita Nathan Mwene Muzeeyi. Taata wange ng'ali wansi alwadde, kuba yafa stroke, taata wange ng'ali wansi alwadde, Nathan Mwene Muzeeyi yali ayagala kusitula taata mumutwala wa mwami Museveni, naga nti tekisoboka, wange ayina okubaako portion gyafuna nga ye. Nathan Mwene Muzeeyi yampeerera ttaamu emu, olumbe ne lumutta n'afa nga tetunnatuuka, nga sinnayongerayo kusoma, ne taata wange teyamutuusa. Eventually, ndowooza waayita emyaka nga 2, taata wange n'afa, ne tutandika ensi, ne ntandika okubonaabona ne famire paka olwaleero. Naye nze kino njogera ng'omwana wa Kakutiya omukulu. Mwami Museveni atujjukire, newankubadde nga tuli mu ssaawa ey'emyaka emingi, kuba omuntu ayinza okubuuza n'agamba nti bulijjo muliwa? Kituufu. Ebbaluwa tuziwandiise ne zi office tuzituuseemu, naye nga batukuba nkokola. Era bw'oba nga oyagala okumanya ekituufu, ne mwami Habibu yandagirirako, mwami Habibu ow'e Kavule, ow'e Mwereeru, yandagirirako naŋŋamba nti wandigenzeeko mwana wange ne mu ofiisi eno, mwe ne mubeera nga temulinayo wadde ekizimbe, akayumba akagamba nti ke kano kakakutiya. Obwo bujulizi ye waali, buli kimu kyonna akimanyi, kuba ffe tetwogera bya bulimba. Mazima. Aa, ekyo si kyejjusa ne bwe mba njogera, kuba omutima gwange mwennyamivu, siri musanyufu, naye nga tusigadde tuwoza no change, no change, no change, kubanga tetu Mwazaalibwa mu Twazaalibwa mu kyo. Struggle Kiwulira, ffe tetuli ba NRM, tuli ba NRA. Njogera nga wa NRA, so si owe NRM. Kiwulira? Mazima. Nze Museveni yandibadde atujjukidde, alina okujjukira Kakutiya kuba amumanyi. Mazima. Kuba amumanyi. Era nze ne bwe njogera, abantu bwe bagamba nti oyo ye gundi, baba bamanyi nti yenze. Kati kyeneebuuza, Yesebo. abantu abo bewalabako tewabanyonnyola mbeera ya maama wo gyali mweno, oba ne baganda boba ne baki, teobatunuzamu mu mbeera ya mukadde ono, embeera gye omuntu gyamusanze, nze gye musanzeemu? Sebo taata, ensi mwe tuli, buli omu akola bimuyamba. Muwano teri muntu ayagaliza muntu. Nababuulira ne mbagamba maama wange mulwadde, waliwo ne lwe yali ng'ali bubi nnyo, nga ndaba agenda kufa, nga saagala afiire mu nnaku eyo. Nenjogera nabo ne mbanyonnyola. Nyingidde mu offices nnyingi, era oli aba akulimba nti tammanyi, naye lwakuba nti ensi gye tulimu bwetyo. Sirina kyesaabagamba. Mazima. Era tugezezzaako ng'abantu. Njagala kubuuza, Yesebo. mwe ng'abaana bakakutiya mubeerawo mutya mu bulamu? Bubatwala butya? Musurvivinga mutya? Sebe, era nga bw'omanyi nti omuntu omulamu, ate nga Mukama yakuwa amagezi, otetenkanya tetenkanya n'ogamba kanjiye kino, oba okoze kiri, oba okoze kino. Ekikulu Mukama tumwebaza nti teyatuwa bubbi. Ekyo kyokka kye tutakoze. Ekyobubbi tetukikoze. Temukirina. Tetukirina ffenna. Ate abaafa nange aliwo n'afa abaliwo, kuba abaliwo tukyali basatu, naye nga tulina abaana aba abali, era ffe tubonaabona nabo. Gwe bwe bakugamba nti awo waliwo ekidomola ky'amazzi, ng'ogenda okyetika. Bwe bakugamba nti wali wakolawo kino, ng'ogenda okola ekyo okusobola okubeezaawo maama singa si mulamu. Yembeera gye tuyitamu bwe tutyo. Nkutegedde bulungi. Yes. Waliwo omulanga ogw'enjawulo gwali kubiddwa omuntu yenna ayongere atunule mu nsonga, ng'ogyeko abo be wali olabye, abo be wali olabye n'osisinkana n'ogaa nti ono, ono, ono? Waliwo omulanga gwe waali kubye n'ebintu byendowooza nti nno byebyenkizo, oyo bw'aba aguwulidde bye yalitunuddemu amangu ne bikolebwako? Wangi ssebo. Nti ozze okuba emiranga egy'enjawulo mu bantu ne batawulira, naguno kangutwale nti mukisa mulala okwongera okukkaatiriza ensonga y'okukuba omulanga. Yes. Era bwe waba waliyo omuntu gw'oyagala okugamba obutereevu obubaka bwo, nsaba obuyise wano omuteereko na biki ebisinga okubanyigiriza mmwe ng'abaana ne maama wammwe, by'olowooza nti nno byalibadde bikolebwako mu bwangu. Nze sirina muntu yenna gwe nyinza kukugamba nti mukubira omulanga okuggyako Mwami Museveni, pulezidenti wa Uganda, kubanga kino sizze nti kino nkyogera ng'omulwanyi era omulwanirizi w'eddembe, era omu ku baleeta gavumenti eno. Kitange waatali, kati nze nyimiridde mu kifaananyi kye, kuba nze nyamba famire ye. Ye kyeyandibadde akola, nze Mwami Museveni yennyini, pulezidenti wa Uganda, gwenjolekeza ebigambo bino nga musaba n'obuwombeefu, taata, nsaba atuyambe, atunule mu nsonga yaffe. Maama waffe asula watonya, enju etiiriika. Nze era buli enkuba lwetonya mba ku vivi nga nsaba nti Mukama, enju tegwa, tebatta. Maama wange talina masanyalaze ku kyalo, ffe tutalina masanyalaze wadde amazzi amayonjo ge bayita clean water ng'enjogera y'ennaku zino. Kino ekitundu bakiyita, maama, bakiyita kasa, bakiyita Masooli. Wano bayitawo Masooli, naye abantu bonna ffe twasooka. Bwe mbadde nzija bonna balina amasanyalaze. Bonna balina amasanyalaze, bonna bazimbye ebikomera, naye nga ffe waliwo ne waye twabasooka bayita okugula. Wano wagguluggulu wano. Tetusobola kuba nago. N'omuti guli mu luggya lumu. Yes ssebo. Mazima ngulaba guuguno wano. N'amazzi gali awo, naye ffe ewaffe tulinga balogo. Jjukira waliwo emiti, we wali akayumba akasesa, byonna byangeri. Naye tetulina masanyalaze, tetulina ki. I cannot afford it. Mazima. Okiwulira? Kubanga nandigambye nti oba tugambe banneiba tutetenkanye tufune amasannyalaze, ennyumba etonnya. Kati ennyumba etiriiko giteekemu amasannyalaze ku mukadde ono ne kazzukulu ke kasula nako wano. Gajja bookya. Kwegamba embeera yonna eri awo. Ye yakaani anaamusasula. Ne yakaana anaasasulwa atya? Mazima. Okiwulira? Kati nze nsaba Mwami Museveni ye nga pulezidenti akitunulemu, nsaba maama wange azimbirwe ennyumba. Abeere ng'asula bulungi. Bwe nfuna ekyo nsobola nti maama ng'asobola okulya obulungi. Maama ng'asobola okusula obulungi. Ebyo biba nange bimmala. Nange bw'aba ng'asobola nga famire abeeko kyatuyiyiza tube nga tukola tweyagalire mu gavumenti ye twalwanirira. Mazima. Okwo kwe kusaba Ku myaka gye walina emito nze kineewuunyisizza mukadde okuŋŋamba nti mwe mwali bato nga mwetika ebikutiya ne mutwala. Ebifuluusi. Kitammwe ne batuuka n'omutuuma Kakutiya. Kakutiya ng'ate ye Lwanga. Okutuuka okuba nga mwetikka. N'otuuka okuŋŋamba mwagendanga eyo ng'obwana obuto ne mukola kino ne mukola kino ne mukola kino. Naye waliwo abazaaliddwa ku mulembe guno bo nga bakaaba bakaayana balaba nti ekintu kyabwe kirina kubeera kyabwe ne bateekawo okuba olukongoolo olwo. Naye kale kasita obubaka ndowooza busobola okutuuka leeti naye at least butuuka. Amiina. Era bunaaba nga luli kubadde kwerabirwa, Katonda anaateekawo okusaasira. So neeyanziza nnyo nnyabo, mwebale kumpa mukisa ne njogerako nammwe. Naye nange kanfube okulaba nga obubaka naabutuusa gye bulina okukola ki? Okutuuka. Bwe buliba bulabiddwamu nga bulabiddwa, ne tulaba engeri gye buyinza okuyamba, naddala okuyamba omukadde n'akaddiira bulungi wano nga takyabonaabona. Kale nnyabo. Tweyanza nnyo ssebo. Yamba Mukama, koma ku mbeera kisuse, onaabatuuse n'okukusaba oneeyoleke, mulabe ng'omanyolo kiyise we tuyinza. Kubifuna naye ne bwe nfubeera nnemererwa olwo ne mbeerera bwe ntyo ne nkoma ku byegomba esinga nkambwe ennyo ngiraba engoye zanginyumya ku mwoyo ne mbulwako.